Samuelo TV yujigo ina nkwaniza kade kano mina kusabu subscribing ato nyigene kade bajita Samuelo TV yuji habari kata mbatubide kabali Saudi Arabia jura ni Bahreini habasinzi na mugwanga ya Omani temuliba kabi nyoku wanga mji followinga Samuelo TV yuji mbana mauli ya gabaga tamba tambla okwezo guwanga ya tu Uganda kusadi ya basebu wa favinja ulo na bantubanja haba manja habinja ulo esawa zensonga zenzi nsonga za Nabagereka Sivya anajinda owa Buganda ono esawe no balaga nti abadai na abalongo ebali era abalongo bano banga libadde gwavu nyo kuva 2013 bwe yabazalira information etambula bwetyo bwiraga era nga abantu bonna asinga bakulu mu Lubiri tebamanyi balongo bano tibabamanyi nekirala emikutu mingi nyo mu Buganda tegimanyi tijina kimu kigimanyi ku balongo banna Bagereka Sivya anajina owa Buganda abasinga bibuza abalongo bano storage abalongo storage abalongo storage banji bakyebuza bagamba abalongo bano basaba bakabaka wa Buganda runadi muenda mutebi abasinga bakyebuza bagamba bakabaka oba musajja mulala okubona ko lweggulo amawulire gano we gatandikidde okubanga gatambulatambula ku social media akwatagana ku ki akubalongo bano mpaka nakakati gakyatambula mpola mpola slowly by slowly akwatagana akubalongo banna Bagereka Sivya najinda owa Buganda abalongo buli omu bagirako ku social media nenga information tinawa kuvaayo bulungi nnyo ewera nenga eva yakavaaye ilaga nti njabazalamu 2013 ndoze kifana nyela kubanchi kutusako masao na inga abasinga bagamba nti kabaka wa Buganda tabamanyi abasinga sinzo kubanga chiba jemvili kumutwe nyo kubanga chibe uonisa kwe kubanga ni media ezi wa kabaka wa Buganda mengo tizimanyi kubalongo bano okuli BBS telefaina akosani CBS radio na tizina kimu kizimanyi ku balongo bano abanna Bagereka Sivya najinda Nabagereka wa Buganda tebasinga bebuza kiki abalongo bano bali story kibakabaka wa Buganda oba Nabagereka yabazaala bali abasinga buli omu kibuuzo kimuli kuki akomemwa nenga abasinga bagamba nti bandi baditse babakkiriza kuyingira ki kuyingira Lubiri bandi baditse babakkiriza kwebikanga beita atalo kubanga besoga mengo nga bwalinga ekifaananyi kibibo abalongo babidi ni nakatu kuliko kubaita Jasmine babidi endoza omulala mwira bideri nyamla mwira bide mama nenga bali balongo nakatu ni babidi balongo naye mpaka nakakati information ni chata mbatamba nenga ebuzo bingi nyomba antu kubalongo bano ate bana bakulu yabazala 2013 bakuzi bakulide ddala sima ina kumanenga bajita Samuelo TV uji nena kusabu subscribing ato njigene kadi nchabi ino njiza ako nengelo kubanga ambitu kia dada kuchinyuzi njia kuwa nengelo kubanga ambipatu usako njia kuwa nengelo kubanga ambategeza information isinga kweno goja sigara nga oje kumedeko just keeping kuma subscribe njia kuwa nkuonga nkumbikutu sako vyo nabiyo na subscribe ato njigene kadi atusikalenga oje following bajita Samuelo TV uji songaza Nabagereka Sivya najinda owa Buganda songa za abalongo zifuse nsonga mpaka nakakati buli omu akyakyebuuza buli omu kimu by'omutwe abalongo story ki abalongo biki abalongo ate biki abasinga bagamba nedda abalongo abo bandi bade kibabakiriza kubanga abayingira Olubiri abalongo abo balabika ba musajja mulala si bakabaka wa Buganda binagwera wa nenda kusubscribe ngo gifollowinga njja kwambi kutusako byona bajita Samuelo TV uji subscribe atonyigene kale bwe bulungi mwera.